wabula bana abapangisa si abasobola niko kama notuli abantu abakulu bobalanga abalimu amagezi omuntu nakola ekyo ekifaanaganako bwekiti omuntu omukulu n'olema tageti nekulema nodda okusasanya ebbali nojogwinda naka nodda kumasa bbali omuntu omukulu tageti nekulema wabula bana abapangisa kati bwe sigobaako gwengobye bagenda kumendegera olwaleero balino bana banguddeko bana abapangisa banguddeko olwaleero saba bintu byakummalire Ochibuzizani ekyo kyani? Ochibuzizani? Chachaga ochibuzizani? Ntegedde mukulu ntegedde. Ochibuzizani mbwani alukonkona. Nenda toyongerako mukulu ntegedde. Toyongerako mukulu. Kabaji. Mutawana nkyati ba. Kabaji. Wanje. Kabaji. Wanjiraniro. Gova mukayu. Nicho nakyo nekikezo okumu. Sagala bintu byakudda kukuyiza kabaji yogera ekigambo kimu ng'omuntu omukulu. Gova mukayu. Era ndi njogera ng'omuntu omukulu. Sinnalinnya mukayu. Kabaji akamaso gava mukayu. Uli mukwekaza katone nawe kiwakoze okimanyi. Akamaso gava mukayu. Amaso ge gagenda mukayu naawe. Amaso gava mukayu kekekedde. Kakunswaza tena. Kekekedde mukayu. Sinnalinnya kyo. Kulaba kekekedde. Kate kuwoga n'abantu nawe kuli kumpula kunswaza. Tompita muntu musimu. Nze nkulaba. Ne muntu manyanyi akajanina. Omuntu ava mukayu tabula. Nalibadde neegaana. Ekyo nakyo. Huwata. Amaso ge gakedde nkalaba. Amaso ge gagendayo. Ekigambo kimu kale ekisembayo. Gwe ova mukayu oba nedda? Nedda nze sinaana kulinnyayo. Kale naye singa kizuula nti gwova ate kizuule. Kale akayunga kanaatufuukira akayu. gwe muzayisebo ani akonkono nabwetebe bwe nanywedde omwenge n'olowooza ti sidde gwe muzayisebo yendako sebo ani oyo fuluma nikugamba omuntu n'ebyezi zakikonkona emyaka 8 sonyiwa taata muzeyi landiroodi gwokonkona bwewangalidde ku nju zino kati oziyita zizo nibanabatangisa munsobera kati onakubatandiso zifaanana kati olowooza nti zizo emyaka 3 oli ku nju zino zanyoko tonangira ate naye okonkonyemu nga nabweteme agamba ki namugambye nti akasente njakaleeta kunja naye sinaba nakwegula sirika gwova mukayu emyaka gyange gino gikeera mukayu nkijjamu okusamba muzeyi gwe ova mukayu kandi oyanabulabayo n'emyaka egyange ebintu lya bintu bigomvu situlya bintu bitukeezaganni njogera ekigambo omulundi ogusembayo gwe ova mukayu oba nedda nze ŋŋamba nti waligezezaako omuvubuka oyo be bali aguzibwa bali ebikomando lolekisi bw'ogamba nti kukeera mukayu ateekwa kuba oyo kale muvubuka vayo fulumayo vayo mwena vayo tiyo vayo sejangwana mujje wano kati pakati mumbuzaabuzi fusenga omuntu omusiru nze ngoba ku njuzo byo fusenga omuntu omusiru kati benazimba naza musango munedda muze kati siwaliyo munvunaana okuzimba nedda tikitikobe kikunjuzo oba kyoga leka tuyombya bintu bitaliimu munvunaana okuzimba ate kiki kati mbabuuza banna munsirwa za musirwa mbabuuza kwambuuza nyava mukayo ogambye mbuuza lunondo agyava mukayo naawe ogambye naye gwe tosobola kutundamu n'olaba muntu asobola kukeera mukayu andi ava mukayu gwova mukayu sinnalinnya gwova mukayu ateekwa kuba oyawulidde oluggi nawekeka kunca ateekwa kuba no nayingidde kunca nadde nyingira olwo obuyingizo bapangisa wange abalungi bwanyiraniro munsonyiwe okukeera okuba tawaanya ekiwalisookedde nina kyenzijukidde kale njagadde okozesa obukujjukujju ng'omusajja omukulu ndabe naye kati nemejja okukola ki okulaba kati kankole ekyange kyenjagala kubanga totugoba ku nju nkadde ku makya neŋŋenda mukayu ku saa 12 mbadde nteekamu ekigere ekisokola kirapara ngenza okulaba nga ku mabbali gakayu kuliko emitwalo 12 neŋŋamba kusookoleke janamba emu 2 3 4 5 mukaawe nnyebo katonda wange katonda walinda kulagiro wala jono jenga mbayita landiro wala jono
Nzijanga abayita mwana agamba nti size. Namuwesereza nga ngenda. Waliyo sente. Kyekyo bannange. Nedda baba. Kikyati. Gendako katono. Gendako katono. Kyekyo bannange. Bane ngenda kuva kuwola ki? Ngenda kuva kuwola ki? Kakati navudde ku mulimu bansasudde sente zange neŋŋamba kampiteeko mu bbaala nenywamu n'abaliwo ne mbagulira abasinga nensigazaamu sente kozoga emmeka Emitwalo 12. lindako tomumumika emitwalo 12 era yadde balansi yeyadde balansi nemuteeka mu nsobo nimbadde neebuuza kedde ku matenebuuza sente nazitaddewa Kati sokoleke. katonda wa Weewakeddemu kayu. Landiroodi soko. Gendako. Nina ekirowoozo. Nabwe kiri nti waliyo sente mu kayu. Muzireeteze ng'omuntu omukulu nzitemeete. siwalira muli naawe kaddiira muli Sokoleke. Weewakeddemu kayu. buteevu definitely Sawa meka? 12 10 na meka? 12 Sidamu omuntu gumu weewakoze eki? 12 emirundi 5 nze nakeddeyo Kwata akadomola kano ogenda golongose kyo isaba kuddamu kumanya.